Denny's room, where untold story is revealed. Zize kuzawo nkolagana nata na nkolagana ne katikiro wa Buganda. Mawulire agaka gwawo musajja mkulu Frank Gashumba onono ngabadde atute ebanga nga ayise gali mu katikiro Charles Peter Mayiga no Buganda kyalwaddaki olunaku olwalero agenze emengo ne yetonda Mayiga mwaniriza bulungi wali eri munange mu lubiri emengo era ne bawaya wayamu Frank Gashumba mukwetonda kwe agamba nti ensobi nyingi yazazikola naye yetonda era atuusa okwetonda kwe eri katikiro Charles Peter Mayiga. Baganda bange sagala beera nga mbalwisayo wabula okusooka okubeera nga mbawa video ya Charles Peter Mayiga ngaayaniriza musajja mukulu ono Frank Gashumba olabe butya bwagenze maaso n'okubeera nga yeetonda. Wabula sooka ompeere video like mwama ate bw'ogiwa like oba ogiwadde muliro ogukitambuliza ddala okutuuka ewala n'abo abali eyo ne basobola okubeera nga bagifuna ate na subscribinga n'obuwombeefu obw'ekika ekya waggulu nkusaba subscribinga ate tutambuze ensonga video yino. Zize kuzawo nkolagana nata na nkolagana ne katikiro wa Buganda era ebyo mbimusabye mu woofiisi ye kuba namumanya banga Deni nga inalo famu gye bayita Bull and Mayiga. Yes, ekyaliwo. Okay, nemumanya nga ate minisita wa Ssaabasajja Kabaka, minisita wa information. Programu yo gye wakolanga bayabanga olwakutaano nga nze ne maama wange tugiwuliriza nnyo. So obumulumulu bwe bubeerawo situba na mirembe, situba na mirembe. Obumulumulu bwe bwaliwo mukwano gwange Bishop gw'ensinga okwagala mu Uganda ayitibwa Silver Sijumba yangamba oli mukatoliki ate oliwo ebuddu buno obugulumbu situkola ki situbwetaaga ne bambi n'omugenzi Kizito Lwanga ne Jude Mbabaali yali gavana we Masaka y'ensonga ekoze eki endeese wano nga nkusaba enkolagana gye twayina egende mu maaso n'ebigambo bye twakozesa nga si birungi olumu kitulinnya n'otuna n'ogamba vidiyo eno yalinze oba yali muntu muki yali muntu mulala tuli mu nsi etustressinga nnyo naye abantu abali civilized bw'okula olaba nti eno I think yaliki yali nsobi era ndowooza abantu abagunjufu be balaba nti akoze ensobi n'akola ki ne yeetonda kyekindeese wano sebo nakoma okujja wano oba bbiri kumi ebuvanjuba n'ebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 68 ne noti 7426 41 57 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkowe eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Musajja mukulu Frank Gashumba afuddeyo n'agenda maaso n'okubeera nga ategeeza nti newankubadde wabaddewoko embeera ey'obutakwatagana naye olunaku olwaleero yakizudde n'agamba nti ono Mayiga yali mukwano gwe ennyo nfanfe eri nga tebatannaba na kubeera ng'alondebwa okubeera katikiro oba akamalabo byonna wa Buganda. Kaakati nno w'asinziridde n'agamba nti gunsinze gusinze baffe tusaasire okuyisa maaso oba oliawo mu katikiro gwe walonda Kabaka owaffe ow'ebweru onono ze n'agenda maaso n'okubeera nga yegatta ku famire ya mirundi yakavaayo okubeera nga yeetonda jjukira nti aba parties bbiri ezibadde zikyafuuse enzibu naddala mu kuyisa eggaali mu katikkiro Charles Peter Mayiga okuli Tamale Mirundi Siniya nga tannava mu bulamu bwa nsi eno then kwoteeka ne Frank Gashumba. Kaakati Tamale famire y'olwavuddeyo neyigenda maaso n'okubeera nga ekiika embuga naye olwaleero ku bbalaza eno abukeereza nkokola okubeera ng'akiika ebulanga emmengo. Ebigambo bye bebi n'owa neno ebirala ebimu ku ebyo ebituusa okunyolwa kwe n'okwetonda ebya Frank Gashumba. Muhole eno enakoma okujja wano nze omu ku baasooka okuteeka essente ku ttaffaali ewa ekasubi nga katikkiro Walusimbi akyakola ki lwakwasi afuddeyo okukebera documents ninga tuziyina kyekindeese wano
sewo tukwebaza okulwani ya saba sajja kabaka agati nao wenyini wasinziri de Franka Gashumba na kulisayo bene ku lugendo olwo yaliko ate era nobiranga mukulisa olwadde wanene no watendereza Charles Peter Mayiga okubeera omusajja omuvumu olwebi ebyagenze mas nobera nokubiranga ayitamu era nategeeza nti abantu abakubanjanga kabaka bali tebalina moral authority obanga tebalina na busongo babo vunanyizibwa bubanja saba sajja kabaka sewo tukwebaza okulwani ya saba sajja kabaka byoyita mtu biraba nibakubanja kabaka abakubanja kabaka tibamuina ko Luganda era jemba deyo ngambyogera ko nti Buganda saba sajja kabaka ina katikiro aina baganda babalangira nabambeje aina abana be mwaba banja kabaka bamuita mumina ko Luganda ki twaitulya ko saba sajja kabaka ngakoze eki ngakomiyeo isanyufu etula bakabaka batufune mirembe kishinde sewa Beyond the Newsroom ayagala olangana ffe tukubireko ku ssimu eziri awo wansi ate tujabira nga tutambuza bizinesi y'obuterevu nnyo nnyini ddala ku mukutu guno ensonga nno wetuzimalira kakati nno Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeezezza n'agamba nti ono omusajja mukulu Franka Gashumba yeeyita nno Omunyarwanda raga ono omusajja wa wano waffe Uganda era Buganda emwagala nnyo akajja lyokaddeko kkono ewaabwe Rwanda eyo namugamba naye ebyo byonna bisuubirwa mu bulamu bw'ensi eno wabula ye ne Buganda tebamuyinaako buzibu wabula yaniriza nnyo okwetonda kwe n'okuzza obwa Sseruganda ebigambo bya Katikkiro Charles Peter Mayiga munnamateeka ate nga ye Kamalabyonna wa Buganda nzikiriza mbikuwe ate nabyo obiwulire Gashumba nze mulabanga mu Buganda ne bwaneeyita muvandimwe naye eye Rwanda chajata ndiko genda yu akulidde wano kalungu ere bye nuno dala byamanyi bya wano bya Buganda nolwecho nga yo mwana wa kabaka kirungi okujja okutereza embeera na kusanyukidde nnyo olw'ensonga eyo abenju ya tamali mirundi bazeeko wano nabuulira Ssaabasajja nti bajja nanga abantu baagala kwetonda bajje kubanga okwetonda kya buntu bulamu awo nno nsijja kulaba ndoza mu bbala eddala eryo batete kulabira mu bulijjo buli omu kuffe aluubirira okubeera omuwanguzi era abantu bakola ebintu bingi bye balowooza ebinaabatuusa ku buwanguzi bamu baba baagala nsimbi abamu baba baagala kitiibwa kumanyika n'obuwanguzi bugira mu mbeera za njawulo buli ayinza okufuna obuwanguzi oba mu mizannyo oba mu kuyimba naye obuwanguzi bwonna obwo buseebengerera ekiseera kituuka ne bugwawo n'ensimbi abantu zitera ne zibagwako oluusi oba n'ettutumu nalyo ne liggwaawo ekitaggwaawo bye bigambo bye twogera ekintu ekitaggwaawo bye bigambo bye twogera era waliwo n'olugero olw'ekiganda olugamba nti emmeeme etafumba bigambo ekwogeza munno ky'atali erabira ebigambo bisobola okuba eby'omutawaana okusinga ensimbi oba ettutumu n'olwekyo oli bw'asalawo okutereeza embeera nsuubira nti ajja kwogera ebigambo ate ebitereeza biri ebyasooka ekyo kirungi ku lulwe ng'omuntu n'abaana be n'abazzukulu be kirungi ku lw'obwakabaka Beyond the Newsroom nze Deniya yakutuusaako ensonga ate ez'omuwendo nga zino abantu bangi abavuddeyo nga bayisa mu Katikkiro Charles Peter Mayiga n'Obuganda oboolyawo okwebyo ebibadde bitatambula bulungi era nga Franka Gashumba y'omu ku bo era nga n'ebigambo bya bingi kwebiri ku internet lwakuba saagadde kubeera nga ate oboolyawo njiwa majaani mu nva okubeera nga mbikuteerako oboolyawo n'abikuwa mu episodes endala ezijja okubeera nga oboolyawo ziddirira bwe kinaaba nga kiri necessary but tule kubadde kwetonda kwe nabutia Katikkiro Charles Peter Mayiga bwamusanyukidde banywanyi
mbanirize era n'okusingira ddala mbeba zammwe ababeerangako entakera ne mungoberera. Mbaagaliza bye munjagaliza, tusinkane mu stories zaffe endala nga bwe zigoberera komokoto guno. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.